Omukolo gw'okusabira omwoyo gw'omugenzi Brigade ya Eriya Kategaya abadde omumyuka wa Katikkiro asooka era minisita w'ensonga z'obuvanjuba bwa Afrika gutandise ku ssaawa nnya ez'enkya ya leero nga gukulembeddwamu ssaabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda Stanley Ntagali ng'ayambibwako bannaddiini abalala. Okusaba kwetabiddwako Pulezidenti Yoweri Museveni Kaguta eyennyamidde olw'abantu aboogera olulonda kaambe ku mikolo ekiviirako ne bababuulira okutandika okwebaka kyagambye nti abantu bangi kibatama naye bakigumira kubanga baba tebayinza kukoma kw'oyo abaayogera. Museveni era alambuludde ezimu ku nsonga ezandibanga ze zaviiriddeko mukwano gw'okufa nga muzina mulimu okutuula mu nkiiko ezitaggwa abantu gye boogera ennyo ne batuuka n'okuva ku mulamwa nga kino kikosa obulamu bw'omuntu. Here in Kampala, sorting out the confusion of this group, the confusion of that group, the confusion of that group, the religious leaders, the Greek confusion, the traditional leaders, confusion, the honorables, the honorables. Pulezidenti era alaze bannayuganda naddala baminisita be akabi akali mu kutuula ennyo mu ofiisi ssaako ne mu mmotoka n'agamba nti buno obulwadde bwennyini obutasaana kwesemberezebwa. Abalala beetabye ku mukolo guno be baminisita, ababaka ba Paalamenti ya East Africa, abakungu okuva mu mawanga agatwetoolodde n'abantu ba bulijjo. Omulabizi wa nkola eyawummula George Tibesigwa akalaatidde bannabyabufuzi abeetabye mu kusaba kuno okukomya omuze ogw'okuvaabira enguzi nga kino kye kinaasobozesa eggwanga lyattu okugenda mu maaso. What you should be, let us testify that your honor, for you which deeper, for you which deeper, sir, your excellency and ambassador of what? Live to that challenge. Amyuka ssentebe w'ekibiina ky'ennyarwemu mu ggwanga Alhaji Moses Kigongo atenderezza omugenzi Kategaya olw'okuba omusaale mu kuyambako Pulezidenti Museveni okununula eggwanga lino. A straightforward person who never cared to say what he wanted to say for the good of his country. And there are very few of that type. Yali mulwanyi wa ddembe ate omuntu omutabaganya mu ggwanga lyaffe. N'olw'ensonga eyo Uganda efudde omusajja omukakkanya omuvumu atava ku nsonga. Koze emirimu mingi tulaba nti Uganda efuna eddembe, efuna development, egenda mu maaso. Bannamwandu basabye mikwano gy'omugenzi babayambeko okusobola okulaba ng'abaana b'omugenzi bakolagana bulungi. Omubiri gw'omugenzi oluvannyuma gutwaliddwa ku kyalo Itojo e Rwampala mu disitulikiti y'Entungamo gye gugenda okugalamizibwa olunaku lw'enkya. Sulaimani Motebi yakusakidde eggulire lino ku lwa Abukedde TV e Kololo.